Wolabira bino, General Museveni ali mu katu, yamwalula yasiridde dda. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kyeyamugamba kimaze kituukiridde. Bulijjo abiyita byamannyo wenu ng'alowooza byakusaaga. Katuso tulabe akatambi kano ogenda kumanya ekiriwo. Nti NUP gwe nga bw'ogiraba bweri, tukkirize tugaane, olwaleero bw'oba obaza ebibiina ebikyalina kyebigamba abantu, biri ebibiina ndowooza bibiri: kyekibiina ekya NRM, kubanga ekyo ekyo kyamazima gali nti tekikyalina kyekigamba bantu, naye kikozesa amaanyi gaakyo, ssente, okutulugunya, okulaba nga kifuna kye bayita publicity mu bantu. Ebibiina ebirala byonna byonna biweddewo. Olwaleero okkiriza oba gaana, oba NUP ogyagala oba togyagala, kyekibiina ekiriko. Nze nabagamba, ebiseera ebisinga abantu bagenda ne beekaza wano. Omanyi buli lw'otakkiriza mazima otandika okufuuka omulogo, ozimba omutima n'owunzika ng'otandise okwagala okuloga. NUP y'amaanyi mu kye bayita abawagizi, supporters, bafaani weebali. Ekyo kyo tekiriiko kubuuza. Ate olwaleero bw'otunulira National Unity Platform eri mu budde bwayo. Waliwo kye bayita timing oba seasons. Nabagamba buli mutabaalo lwonna lwonna olina okubala nnyo kye bayita ebiro. Ebiro kintu kikulu nnyo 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 nnyo. Ebiro, timing, seasons kintu kikulu. Ne bwe guba mulimu, bw'obanga oli mu biro by'omulimu, kolanga atagenda kubeerawo enkya, because there will be a time nga tokyasobola kukola. Tukkirize tugaane, olwaleero National Unity Platform yeeriko. Oba ogyagala oba togyagala, gwe teweebuuza. Ne bwe tuba tetulina kye tukoze, still abali mu system batukyojja kyojja. Edda mukimanyi bulungi ng'ebibiina ebirala bikyaliwo, nga engeri gye badeployingamu abasirikale n'ebitongole ebyokwerinda yanjawulomuuko. Olwaleero NUP ne bweba eyise just meeting, abasajja bayiwawo emmamba. Kikulaga ate kye nabagamba luli nti olwaleero ne bw'obeera nga yeggwe Museveni, toyinza kukwata bambega bo n'obateeka mu bibiina kati nga DP, kubanga DP already Museveni yagitwala, UPC Museveni yagitwala, FDC toyinza na kumanya ani mutuufu ani atali mutuufu, kubanga gwe weewuunya tubeera ne incident nga tusuubira nti ebibiina bino ebikadde byandivuddeyo ne byaappreciatinga events oba engeri ekibiina kino kye bagamba ekyabato, ekyabahuligani, ekyabatategeera nga bwe kikwatamu ebintu. Naye ogenda okulaba nga ate abandi tusiimye ne batugamba nti ne batukubako ku gundi ku baaka ne bagamba nti that is a good decision, ate nga nabo batuzeeko batukuba kiraba. So twafuna obuzibu ti abasajja abasinga mu byobufuzi ebya Uganda, naddala aba opposition n'abakyala abasinga opposition, bagufuula mulimu, si kwagala kukyusa bukulembeze, kuleeta nkyukakyuka mpya. Nedda, they turned politics to be a business, an employment venture. Okitegeera ti omuntu ali willing okukola kyonna ekisoboka okulaba nga atiisi Yoweri Kaguta Museveni abeerako n'emyaka emirala egijja. Kyovola nti buli we tuleeta ensonga semasonga, ogenda okuwulira nga waliwo kye bagunjizaawo. Oba okyali wano mutetenkanya kino, ogenda okulaba nga opposition nayo yeetemyemu, simanyi ono gundi awagira kiro, ono awagira ono, ono awagira eno. Naye at the end of the day, fe abantu fe tulina okukola decision esembayo. Bannayuganda tugenze tuzuukuka. By the way, gwatandaba kukiraba, ojja kiraba mu maaso awo. Edda nina mukwano gwange comrade abeera kuno ku social media, yakoze ka video nakayagadde nnyo. Yagambye nti bwe twayitanga abantu baggalewo amaduuka gaabwe oba beekalakaase, bagambanga nti temwekalakaasa, mujja kwonoona emaali yaffe, era ffe tetuli mu byabufuzi. Naye olwaleero sisuubira nti waliwo politician eyayimiridde n'agamba abasuubuzi nti muggalewo amaduuka. Tewali. Waliwo ekiseera ekituuka nga ne bw'onaaba toyagala byabufuzi, Amazima ojja kusindiikirizibwa, kubanga eno gavumenti esurvivinga ku bintu nga bisatu oba bina. Gavumenti ya Museveni tekyasobola kuconvincinga Bannayuganda nti bagyesige n'obukulembeze. Kitegeeza it is on survival mode. Omuntu ali ku survival mode ayina okukola ennyo okubeezaawo bizinesi ye oba okubeezaawo gavumenti ye. Kati ye gavumenti ya NRM olwaliro, mukulu Museveni naye kennyini akimanyi nti popularity mu bantu taliiyo. Kati alina okunoonya buli wamu wonna wonna wajja sente okumakinga sure nti either agulirira abakulembeze, agulirira institutions, agulirira abo abagenda omuvuganya. So bw'abanga talina wakujja sente, immediately agenda kujjamu mmwe. Olwaleero gweowa booda toddeeyo n'okuba enduulu n'ogamba nti aa, aba business men kabeekalakaase, ffe tebitukwatako. Mwe abasomesa kibakakatako nammwe okulangirira okwekalakaasa. Abasawo kibakakatako okulangirira okwekalakaasa. Bwe munaabeera n'eyo mentality nti ebyo byabasuubuzi, ne mubeerawo nga musiigira abantu ekifaananyi nti buli omunaavangayo ne idea ey'okulaga obutali bumativu nga mulinda Yoweri Kaguta Museveni abayite, nga ddiro yali abayise n'abakenderezaako ku misolo. Era abasuubuzi ku luno temukkiriza bibooziboozi simanyi ebyabakulira abasuubuzi mubagenze kusisinkana mu Yoweri Kaguta Museveni ku lwammwe abasuubuzi. Eyo yengeri yokka yokka omusajja oyo gy'asurvivinze okumala emyaka 40, nti mu Bannayuganda yabateekamu ekintu nti oli bw'aba yeekalakaasa tekikukwatako. Olwaleero oyinza okusanga owa booda ng'aga nti anze siina buzibu, abasuubuzi beekalakaasa byabwe, n'osanga omusawo ng'aga nti ebyo tebinkwatako, n'osanga omusomesa ng'agamba tabinkwatako, omusirikale tebinkwatako. Naye at the end of the day bonna bali affected, kubanga when the business community is affected, toyina ngeri gwavuga boda boda gyogenda kusurvivinga, because when the money is not in the economy, kitegeeza nti naawe kenyini ogenda kubeera affected. Olwaliro omusuubuzi bw'aggalawo edduuka lye, gwe obusiru bwe oyinza okulowooza nti ebyo byabasuubuzi, naye njagala kubuulira nti bw'oggalawo edduuka naddala mu kibuga, keebe minati emu, kebe sekendi emu, kebe microsecond emu, already gavumenti eba emaze okukola loss. Omanyi lwaki? Mu busekendi obwo, mu buminati obwo, mu ddakiika eyo, mu ssaawa eyo, waliwo abadde alina okuyingiza ssente ng'agenda ggula emaali. Katugeze mu Kikuubo, alina gwe yapatanye naye nti enkya nzija kutwala maali. Kati bw'awulira nti edduuka balisibye oba waliyo abasirikale mu kibuga, tagenda kujja. Kitegeeza ezo ssente tezigenda kuyingira mu economy. Oyinza okuba nga olwaleero emaali ye ebadde erina okutuuka nga banka yakuwa salesale wa lwaleero, ngera wabasuubiza nti emaali yange weetuukira, waliwo kasitoma gwe ngenda okuwa emaali eno, nzije nsasula essente olunaku olwaleero. Naye olw'okuba nti abadde alina okuleeta emaali akyereye mu kkubo olw'abasirikale basanzeeyo, deployment gyasanzeeyo, olw'okutiisibwatiisibwa kwasanzeeyo, emaali tegenda kutuukira mu budde. In the long run, omusuubuzi, banka egenda kujja etwale ebintu byo. Bannayuganda, tulekeraawo okutunuulira ebintu ng'obitunuulira wano ku gundi ku nnyindo. Nze kyensaba abasuubuzi, nga bwe mutandise ne Bannayuganda bonna bonna, tutandikiraawo. Kino si kyabasuubuzi bokka. Mwe abasomesa muluddewo okulangirira okwekalakaasa, abasawo muluddewo okumanya okwekalakaasa okw'emirembe kukola. Ntunuulidde poliisi nga ssebo kati yeyeegayirira abantu baggulewo amaduuka. Kuva ddi nga poliisi ya Uganda mukola ogw'okukunga abantu okuggulawo amaduuka? Oba ani akolera PR gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni? Naye ffe twagala nnyo mutomere, kubanga buli bwe mutomera ffe kitukolera. Nze nabagamba siyinza kujja wano kuadvisinga gavumenti eyatubba akalulu, tekisoboka. Omulimu gwange omukulu kusanyukira ebyo bisuula basajja bano, kuleeta ideas mpya za kuzoganya. Kati olwaleero abasomesa nga namwe mukimanyi nti mufuna omusaala mutono, naye n'owulira nti Anita Among olunaku akozesa almost ebbiliyoni y'essente, n'owulira nti Yoweri Kaguta Museveni essaati gy'ayambala buli lunaku, essaati eyo gy'omulabamu ya miliyoni ya ssente, kyokka ng'ezo ssente tatunda nteeze egundi ekisozi, tatunda property ye, wabula ze ssente ze babakamulamu mu Abannayuganda, abasuubuzi, abatembeya, abavuzi ba booda, abavuzi ba takisi, mwe bakadaama, bassekadaama abali mu informal sector, kubanga ezo ssente ziva mu mmwe. Gavumenti zonna zonna zidependinga kuffa abantu ba wansi. Gavumenti without people tesobola kubeerawo. So kino kikulage nti teweteri muntu agenda kuforcinga. Time egenda kutuuka nga struggle gwogyenyigiramu. Kati olwaleero osobola okeera ku makya noga nti Bobi Wine lwaki alagidde abasuubuzi baggalewo amaduuka? Twawuliddeko abavuga narrative eyo, ekintu kino kirimu opposition. Aa, mulekeraawo okulowoozesa abantu nti abantu abasigadde abali mu ggwanga tebategeera, opposition yokka yetegeera. Omukulembeze waffe Kyagulanyi Sentamu yayogera statement. Oyo omusajja mutuufu, is a prophet. Era nze neewuunya abantu. Bobi Wine oyo Kyagulanyi Sentamu president ayina ensonga zayogera, naye nga bwoba toli mugezi toyinza zitegeera. Yabagamba abantu mugenda kiwulira. Kati gwe olwaleero wa bodaboda teweeyibaala n'okuba gudiikudde, weekaabire, kubanga wenjogerera amafuta gagenda, lita egenda mu nusu 6. Owa takisi weekaabire, kubanga abasajja balina ne pulaani ey'okumakinga sure nti takisi teziyingira kibuga. Mu pulaani zaabwe ze bateekateeka, takisi ezi zonna zonna mu bbanga eritali lyawala temugenda kukkirizibwa kuyingira Kampala, mugenda kukoma bbali wa Kampala. Booda booda nammwe baleeta enteekateeka yammwe. Basooka batembeyi abali mu maduuka ne mukuba gudiikudde nga muwoza kimu, babadde batulononera bakasitoma, bakasitoma badde tebajja, ne mutamanya nti omutembeyi ne bwankubadde atembeya naye ayina omusolo ogumugibwako omutono ogukendeeza akatono ku musolo gw'osasula ng'oli mu kizimbe. Kaakati bwe baali bagoba abatembeyi, mwayina kiri ekigamba nti when they came for the Jews, I was not interested because I was not a Jew. When they came for the businessmen, I was not interested because I'm not a businessman. When they came for the farmers, I was not interested because I was not a farmer. When they came for me, there was nobody to fight for me. Tetulinda kutuuka awo. Olwaleero bw'olaba abasuubuzi nga beekalakaasa, gwe omusomesa tokuba gudiikudde, gwe owa poliisi tokuba gudiikudde, owa booda. Wabula nammwe mulina kunoonya strategy egamba nti naffe tutadde ebikola wansi. Tubeera tutya mu nsi nga lita y'amafuta eri ku nusu 6? Mujjukire buli amafuta we geeyongera, factors production yeeyongera okuba expensive. Olwaleero fuel is a fact of production. Oyinza okuwulira nusu 100 tibakyongedde ku mafuta, oli najja n'akusiigira ekifaananyi nti 100 kyokka. Let me tell you, ne bweba nusu emu n'ogyongera ku mafuta, it affects all the factors of production. Olwaleero bw'okwata ku kikuubo oba business community oba okutte ku economy y'eggwanga, Bannayuganda twejjemu eyo endowooza ewooza siri mu byabufuzi, kubanga that is a very stupid statement. Eyo statement ya kisiru. Omanyi lwaki? Every human being is political. Politics tekitegeeza kujja kwogera nga bwenjogera. Politics affects every service that a human being has to face. Olwaleero teri teri mu teri businessman yakungiddwa munnabyabufuzi. Emisolo gituuse ne gibatuuka wano ne bajjukira nti bulijjo kye twogera nti politics is too serious to be left to politicians, because if you don't get involved in politics, other people are going to make for you policies that are going to affect you. Tekyetaaga logic. You don't need to be taken to school to know that. Teweetaaga luzungu lungi. Politics affects the way you live. Politics affects the kind of job you're supposed to do. Politics affects the kind of business you're supposed to do. Politics affects the kind of education system that you need to take your children to. Politics determines the future of the next generation. If you have poor leaders who don't have a vision for this next generation, we are going to end up nga ffenna ffenna tuli awo. Olwaleero tufeesinga gino emisolo. They were made, these policies were made by politicians that you send to represent you. Kati oŋŋamba otya nti gwe toli politician if you don't get involved in politics? This is the mistake gyentera okuwulira abantu nga bagamba nti tubaleke bakole bye baagala. Muganda wange, kankubuulire, buli lwowa omuntu kye bayita open check oba okutta omuguwa n'ogweteeka mu bulago, kubanga agenda kufuga obumbula. At least olwana lwanako. Gwe bwokeera ku makya nogaa nti nze politics namuvaako, okyogeza butamanya until the problem finds you, until you are caught up in a situation nga gavumenti eyandibadde kuwa services ate yeekunyigiriza. Olwaleero opposition babadde bajja mu kibuga okwekalakaasa ng'abasuubuzi babeera mu bizimbe byabwe bakwata kamera, balinga nga abalaba movie. Ng'era bwe muba mutandikaawo okwekalakaasa, bagamba ffe temutujje mu byobufuzi byammwe, tukola mmere ya leero. Olwaleero njagala kubuuza, what happened to mmere ya leero? Kino kikutriggeringe nti bw'olabanga waliwo akaayana, tomudespisinga budespisingi, wabula faayo nnyo weebuuze lwaki ekintu ekyo kikolebwa mu kadde ako. Abawozanga Bobi Wine attisa abaana b'abantu, Bobi Wine ayonoona bizinesi yaffe, opposition yayonoona bizinesi yaffe, twagala okubuuza olwaleero, era Bobi Wine yatadde emisolo emingi ku bizinesi zammwe? Opposition yaleese emisolo? Ekyo ekibuuzo kikulu era nkiwammwe Bannayuganda nga nange kwendi. Tulekere awo okuwoza nze siri mu byabufuzi. Mbadde ntambulatambula ne ngokka vidiyo k'akavubuka. Kavubuka ako kaali e Dubai eyo nga keeyogeza nga Uganda bweri seefu, naye mbadde ntambulatambula eyo ge yatugamba nti Uganda eri seefu. Baamukubye kata bamutte, ne bye yabadde nabyo n'abikola ki ne babitwala. Era bakabadde kayimirira mu gundi zaako ne kagamba ffe tuli mu buyinza, naye simanyi oba mukadde ako lwaki ba abali mu buyinza tebasobodde kutracinga abo ababadde bakasse. You cannot be a winner in a sinking boat. No one takes credit in a failing government. Nobody takes credit in a collapsing regime. Wano tewali winner. Kiringa okeera ku makya nga muli mu lyato naye nga lirimu ekituli munda oba wansi, gwe ng'otudde eri mu VIP era nga gwe olowooza nti gwe oli safe. You cannot be a winner in a collapsing boat. Ne bw'onaaba mu VIP, amazzi bwe ganaamaliriza bano abali mu ordinary, eri mu VIP gagenda kukimayo. Ekyo njagala mukitegeere. Every person in Uganda is going to be affected by the bad decision of this current government. Eno gavumenti egenda kutuuka buli mu nsawo ya Munnayuganda. The bad systems zigenda kutuuka buli mu nnyumba ya Munnayuganda. Olwaleero bwe babadde baleeta double taxation, tebaatunuulidde nti ono awagira NRM, ono awagira opposition. Tebaatunuulidde nti nze muzeeyi nalwana naye, nze saalwana naye. Bwe baleese decision, bonna yabatwaliddemu, kubanga sinalabayo lisiiti ejja nga baga nti gwe oli muwagizi wa muzeeyi, togenda kusasula musolo. Regime esurvivingira ku kutulugunya abantu, ku kutiisatiisa abantu, ku kuwamba abantu. Eyina okumakinga sure nti enoonya ssente buli mu ango. Ate mukimanyi bulungi nti olwaleero NRM eri ku kye tuyita regime survival, kubanga after 40 years, after 40 years, tebasobola kukumatiza eno gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni. Ne bw'ogyongera emyaka emirala 40, there is nothing, totally nothing that it's going to change. Corruption agenda kweyongera, obutemu bugenda kweyongera, obubbi bugenda kweyongera, okulinyirira eddembe ly'abantu ligenda kweyongera. Ne bw'ogyongera, omanyi waliwo omuntu gwoga nti katumuwe opportunity tulabe oba anaatereeza. Regime ya NRM, ne bwe tukeera ku makyanga Bannayuganda ne tujongera emyaka emirala 20, it cannot change, kubanga yawaba. So kya busiru nnyo oli okulooza nti NRM ekyalina kyesobola okutereeza, naddala mu kaseera nga kano. Kyova olaba nti buli byekola byonna ekimanyi bulungi nti the only way to survive is to buy people, is to get money mu ngeri yonna. Kaakati bw'ebanga regime ya NRM esurvivingira ku weapon esooka nga ssente, kitegeeza egenda kuzinoonya buli wamu. Ne bw'onaabeera mu kyalo, ne bw'onaabeera nga toli mu byabufuzi, egenda kutuuka mu nsawo yo, oyagala toyagala. It is going to reach there. Kino take it at home, kitegedde? Era mubeere awo nga mukimanyi ekyo, mubeerewo nga mukimanyi. Ekibiina kya NUP kirangiridde tugenda kuddamu kye bayita country tour, naye ku luno country tour egenda kukyukamu. It is not going to be business as usual. So buli region yonna yonna mweteeketeeke, because kati tugenda mu lutabaalo saabatabaalo, tugenda mu kye bayita okusindiikiriza nakyemalira. Ku luno oba oli wa booda, oba oli wa taxi, oba oli businessman, kino kikukwatako. As long as NRM ekyali mu buyinza, buli sector egenda kukaaba. Kino njagala mukitegeere. Every sector is going to feel the pinch of NRM. Ekyo kyo njagala kuba ashuwaringa abasuubuzi, kye mutandise kye muba mulemezaamu. Temutuuka ekiseera ne babayita ne babacompromisinga, kubanga Museveni is not a person who keeps his word. Bwe yayita abasawo nga batandise okwekalakaasa, balowooza nti bagenda kubongeza ssente. Did they add them money? Bwe yayita abasomesa, balowooza nti bagenda bongeza ssente. Did they add them money? Temugeza ne muggwa mu kakodyo ka Yoweri Kaguta Museveni. Ate mwe abasuubuzi, ebiseera ebisinga Museveni apiikingamu baleaders bammwe. Baleaders bammwe bagenda ne basisinkana Museveni. It has to be an open place, nammwe bennyini muwulire abantu bano bye bateesa, because ebiseera ebisinga Museveni bw'aba ayisa abakulembeze bano, abawa ekyoja mu miro ne bajja nga boogera ludikya. It is high time abakulembeze bammwe baba nga bagenda kwonoona ekintu kino kye muzimbye, mmwe bennyini mukyekwatiremu, muleme kubeera ng'endiga ze bagamba nti mukube mu ngalo. Gw'oli ndiga nayo neekuba mu ngalo, kubanga ekyo kyokka kyokka ye weapon. Museveni asooka kupiikingamu abantu ababakulira n'abaliisa. Mwalaba abasawo we baatandika okwogera nga bavuddeyo okusaba omusaala, baakwata abaakulira ekikwekweto ekyo ne babayita. Bwe baava mu State House baayogera ludikya. Olwaleero omusajja oyo yawoggananga ennyo, oyo yali omusawo ali luddawa? Bannayuganda, muyige nti eyo yebadde enkola y'abasajja bano. Bwe mulabanga abakulembeze bammwe ng'ekintu balinga ng'abaagala okukiyuwa, mwe abantu mukyekwatiremu. Gw'omusuubuzi oyo omukulembeze we agamba nti wakasiita, mbu yabakulembera, akulembera association, takulembera dduuka gy'okolera. Era bwe baba bakuteekako omusolo nga bakusaba tax, tabeerayo. Bwe mulaba nga batandise okwogera oludikya, mmwe bennyini mulangirye. Ate kati enkola erina okukyukamu. Bwe mulangirira okwekalakaasa ne musanga omuntu ng'aguddewo, muyina okumuggulako, muyina okumutuuza, mumugambe, "Gwe gundi, tolowooza nti gwe wekka wekka ayagala okukola." Ekyo kigenda kuyambako okuleeta solidarity. Mu nsi endala, bwe balangirira okwekalakaasa ne basanga abo abeeyita mbu bo bagenda kukola, babakuba bukubi, kubanga abantu amu beetaaga, singa tubadde mu bantu abategeera, abantu amu beetaaga kukuba miggo, because gwe otulaga nnyo nti oyagala, gwe otulaga nnyo nti oyagala nnyo okukola, era gwe oli fine n'emisolo, era gwe otulaga nti gwe oli bulungi. Bannayuganda, tulina okubuukako awo. Time ejja wanaabeerangawo okwekalakaasa, omuntu ne yeesiriwaza, abantu balina okutuuka ne bamaayuukamuuko. Ensinga enaakyuka. Bw'olabanga omuntu nga tasobola kutegeera, kozesa buli kintu kyonna kyonna ekisobola okumuleetera amagezi n'ategeera, kubanga mwenna mwenna emisolo gino gibakwatako. Ate temuli mu kwekalakaasa nti olw'okuba temwagala bizinesi zammwe zikole. Eyo ye weapon Museveni ne ttiimu ye gye badde bakozesa. Bafuula abantu abalala ne bakola bizinesi, mmwe ne babafuula abajega. Kati mulina okujja n'eddoboozi lyerimu kyekimu n'ababoodabooda, abasomesa, abasawo. Nze kambabuulira, okusuula gavumenti, muve mu kutunuulira opposition. Gavumenti esobola okusuulibwa abantu nga bakoze kye bayita peaceful demonstration. Olwaleero njagala okubabuulira nga mbakakasa, Museveni yekka ne gavumenti ye yemanyi loss zeekoze mu maduuka agaggaddwa across the country. Bajja kujja wano beekaze, but njagala otunuulira ennyo ekifaananyi nti gavumenti ng'eyita mu poliisi, it had to deploy abasirikale okujja okubaconvincinga. Why would police ebaconvincing okugulawo bizinesi zammwe? It is only omuntu omuwumba tuutu, omusirusiru atamanyi impact gye bayita economy eri ku economy ng'abasuubuzi beediimye. Bannakyemalira ebiseera ebisinga babasuulira mu bukodyo obw'enjawulo. Abasomesa basobola okusuula gavumenti, abasawo basobola okusuula gavumenti. Ate singa abasawo baali balina solidarity, abasawo ne bamala balangirira okwekalakaasa just kwa mwezi gumu oba weeks 3, eno gavumenti edduka. Omanyi lwaki? Buli mukungu yenna, buli muntu yenna mu Uganda ayina omusaayi, ate mulwadde, ate alwaza, kababe basirikale, bayina abantu baabwe abalwadde. Teri gavumenti, teri muntu asobola kulaba bantu be nga bafiira mu malwaliro ng'abasawo tebaliiyo ne bateekyanga. Naye muyina obujega, Abannayuganda, naddala medical sector, muyina akatuli ku mutwe. Museveni ajja n'abalowoozesa nti mmwe bye mwasoma yayina okubategeerera. Abazadde baasasula essente nnyingi osome, obeere medic, obeere nurse, obeere dokita, obeere intern. Museveni omulunzi w'ente n'ayimirira enakasero n'akugamba, "Bwe muneekyanga nja kuleeta abasawo abalala." Bali ludda wa? Who is willing to work for free? Who? Gwe bakuzaala kukolera balala kulya, gwe wasoma ebitabo, bazadde bo batunda puloti. Ne musuula enjala, n'osoma okubeera dokita okolere Museveni, ne babaleetera ako kagundi, waliwo kagundi musimanyi ethics. No ethics, these ethics are made by people. You wake up every morning, oyina bills ez'okusasula, oyina abaana ab'okusomesa, oyina abantu abalwadde, and then somebody is paying you peanut peanut. Gwe n'owoza kimu, bannange, kale tuzikizza okwekalakaasa nga bwe tuteesa ne gavumenti nga bwe yali ebazeemu ddi. Genda osome history w'omusajja gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni, is the master of lies. Bw'akugamba nti ŋŋenda Masaka, mulindire ku lw'ejjinja. Museveni tasuubiza kintu n'akituukiriza. Bw'atyo bwe yalimba Bakayiira. Bakayiira bamala okuba emundu, batuuka mu Kampala, abakonvinsinga nti bannange, engeri gye tukutte gavumenti, muleete abantu bammwe bonna bonna tubakole muki, tubateeke mu ggye eryawamu. Bakayiira bejjako abasirikale baabwe. Bwe bamala okwejjako abasirikale baabwe, baali tebalina muntu asobola badifendinga. Abayaaye ne babatuga mpola mpola. Museveni akugamba nti wamazima nnyo. Bwe baali bagenda okusayininga endagaano erekera gye bayita peace treaty e Nairobi, omanyi mulina okusooka okutracinga omusajja gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni. Bwe baali bagenda okusayininga endagaano e Nairobi ey'okuceasinga fire, mukulu Yoweri Kaguta Museveni yalinnya n'agenda e Nairobi okusayininga endagaano, naye yaleka awadde instructions, yateekangako omukono nti bannange, tuyimiriza okulwana, ng'eno abajaasi be bali mu kusaddaaka bantu. Oyo ye mukulu Yoweri Kaguta Museveni. Yoweri Kaguta Museveni yalimbako omusajja gwe bayita Gilbert Bukenya, n'amulowoozesa nti asobola okumuddira mu bigere. Kasita yamanya nti Gilbert Bukenya atandise okufuna support, n'amukuba, n'asooka n'amugja mu system, yamukomezaawo nga tewakyalina muntu asobola kumuwa budde, n'akwata ku alitwala Rebecca Kadaga, one of the most powerful women abaali bazimbye kye bayita political storm. Olwaleero Kadaga talina nawe asobola kuyisa ddoboozi lye kuwulirwa. Embeera bwetyo bweri mu Uganda yaffe, mu basuubuzi baffe, mu byenfuna, mu byobukulembeze, buli kintu kyadobonkana, kyadankana ku mulembe gwa Yoweri Kaguta Museveni. Kati nno omulimu gwaffe okutereeza eggwanga lyaffe, omulimu gwange, omulimu gugwo, omulimu gwa ffenna collectively okulaba nga tulwana. Babanga abasuubuzi begaddewo bekalakaasa, nabagamba dda, aba boda twekalakaase naffe tubiveemu, aba takisi twekalakaase tubiveemu, aba baasi twekalakaase, amasomero twekalakaase, abasomesa, abasawo twekalakaase, buli muntu yekalakaase. Ffenna tunasa kimu, bwe tunayogera kimu nga tuli mu kwekalakaasa, aganya bwe General Museveni tajja kusula. General Museveni ajja genda, ajja kusuulayo balale. Tujja kuba tuddamu okwogera ebigambo bw'anaabakkiriza. Donald Gabanda Mugereka batalimwera.